tulabye ababaka ba paalamenti ne batandise okukwata bali omukaduukulu kwatuliralwa okunoonyereza ku ssente y'omusolo obufunguzi obubbi obuli wano mu kizimbe kino ekya paalamenti ya Uganda. Weewaawo kirungi okunoonyereza bwe kuba kutandise, naye ffe abamu tetugenda kutambulira kaakati kubanga twabiraba ne mumabaali baakwatayoko abamu banene ne babaleka. So kati ffe abamu tetunnasanyuka kiri awo, twagala okunoonyereza kuno ngeri okugaziwa. Nkulaba okwange obuzibu bwa paalamenti yaffe eno obutandikira mu Parliamentary Commission, ke kakiiko akakulu akatwala paalamenti ya Uganda eno, akakiiko k'entuulako. Akakiiko ako si keerufu, ebikolwa byako si birambulukufu. Bandikidde sipiika ku makya ga leero nga mulaga amateeka, semateeka yaffe Administration of Parliament Act, Rules of Procedure. Nze nga lead opposition ndi mema wa Parliamentary Commission okuva mu January, nafuuka lead opposition esiitibwangako mu meeting yadde n'emu eya Parliamentary Commission, ate nga mpulira nti batuula mu nkukutu mu ofiisi ya sipiika ayita ba backbench commissioners abo, naga nti kati eno ku Parliamentary Commission ne basalawo bye basazeewo ku ssente empitirivu. Ekyo kikyamu era mpandikidde sipiika nga mubuuza lwaki paalamenti baagala okugitwalanga akaduuka k'omuntu omu. Eno paalamenti ita baatula mu nkukutu ne bajja kulumya ne bateeka mu baagala, bwe batyo bayisa ssente nti kaakati beewadde ono saabisa waati ne bazeewa ne bagaba zi contracts ate nga contracts ezimu bazeegabira bo nga bo kampuni zaabwe. Kyogula atula mu nkukutu abalala tebatuyita. Mukolo gwa Masaka nawulidde mitimbagano eyo nti baleese wano kanzi sinaziraba yewe newe zinabeerawo nga bwe tuze tugamba nti ono mu makazi mpuuga NEC eyatuula nemusindika mu komishoni ye NEC yemu yatuula nemujayo mu komishoni, era nitugamba nti bw'osala okusigalayo munange oliyo ku luwo si ku lwaffe. Kati ate tetuyinza kwetaba mukolo gwa gamba nti yeebaza omutonzi olw'ekifo ekyo n'obukadde bitaano n'ebirala, yeebaze Katonda we mugijagala naye tetuyinza kwetaba mu ekyo kubanga nga tugamba nti kino kikyamu. Kati tuyinza kwetaba mu kwebaza Katonda, tuyinza kwetaba mu kwebaza Katonda ku kintu kitulaba nti kikyamu. Obwe tunafuna kadi ezigamba nti amukolo gukyuseemuko gwakwetonda kwa penetensiya obujyawo tuyinza okugenda kubanga fenna tuli bantu, omwana w'omuntu asobya era bw'osobya kirungi ne weetereeza. Kyetwagamba munnaffe oyo nti yes ensobi wagikola naye weetereeze, vaayo mu komishoni otereeze ensonga zino lwakubanga yagana okikola naye ttiimu y'omukolo gw'ekyuka nti kaakati yakwenenya naki tujja musanyukirako eri omutonzi kubanga fenna kye tulina okukola kubanga fenna tuli baana b'abantu, bw'osobya kikulu ne weenenya awo tujja ngenda naffe tumwegatteko nga tugamba omutonzi nti gumusinze ddala. Naye mmwe tulinga abakatandika okubeera ku opposition, politics alinga atandika obutandisi tuwona ebintu byetandisa okwebuuza naye nga Bobi ate yabimbuusa ebibiina ebyo bibeerawo akina FDC akina DP ebibiina ebibadde by'amaanyi ebibadde bijja bibeerawo ebintu nga bino bibadde tebibikola kiki? Twandiba nno nga twakatandika okubeera mu multi-party politics, twandiba nga twakatandika okusinziira engeri gye ndabamu ebintu kati ebikolebwa mu nuupu, amazima ga Katonda bitandise okunkakasa nti politics bulijjo tubadde tuli mu kiwuddiisa buwuddiisa. Bannayimwe bali nnyo baanammwe, munsonyiwe okubayita abaana kuba muli bato mu myaka, naye ekifaananyi kye mulaze eggwanga amazima ga Katonda mu ggulu kituleetedde okuba nga tugamba nti bulijjo abasajja batulimba bulimbi tebalimu opozishoni, batuwuddiisa buwuddiisa ngendo bakwata nsawo nga bakukutana bisawo bya nsimbi bye twali tumanyi nti bategeera kati balabika nga abatategeera. Kyagulanyi weebale kujja
Betuwa itumanyi nti beba gezi gezi bakuno. Kati ya tebe beba umba tutu. Nebi gambo beba ogela tebi chakwa atagana. Kwa hindi vite gezo kuchanga chagula nitori uo. Zenyagala kweba za. I person. In person, I want to thank you for the contribution you have put in enlightening people and removing a black cloth from their eyes. Abasajja nga batulimba nnyo. Tibali ku opposition kumbe tebali. Mukama Katonda. Chagulanyi. Oliokanga nojja mwana gwo oliokanga nojja. Twagala okukwebaza. Twagala okukwebaza. The guy is very, very smart in his things. Family ajikumidde wamu emyaka abiri mu esatu abiri mu inanga aline mukyala we tukwebaza nnyo tukwebaze tukwebaliza ddala ekibiina bali mugamba tekisobola the party is just growing. It is making more progress even more than the parties that have been there for 30, 40 years, 50. Chagulani. Respect. Respect, my brother. Chagulanyi biba kufunana bitufu. Olimbo tuvuga speed. Esuse. Esuse. Tebali asobola kuagala kankubulire kwa abasajja abo. Tewali asobola kuagala. Olaba nafe mbasubuzi. Omuntu bwatutumuka speed speed awo byobadde musubula mwenga muli gestal nabijibwa mu bungi nakola atera nafe tumwa nafe tumwagala. Kati bannabi abufuzi. Abateke teke bali Masaka bagenda kuteka teka kwebaza Katonda. Baba mwebaze lwa bichi bye bakoze. Sibitegera. Nga gwoli mu kutongoze eno masomero gagenda kusomesa banda bya bufuzi. Ngoli mu kuteka teke eno basomero gagenda kusomesa banda bya bufuzi. Nga bakwagala bakwagazaje. Tebasobola kwagala. Na icho kitegere ke kane bwemberaze. Ne bwemberaze nange sikwagala. Aye. Wevale kuba mumalirivu. Ndale kuba mumalirivu. Kwanza abana bade na batu alabweru. Mesomo ya political science babade babijjawo. Kati ata wange mbadde ngenda kubatwala eyo. Ne kati ngenda kubaleetawo. Kijja bamala. So abateekateeka okwebaza Katonda. Simanyo bate bagenda kwogera bichikati. Bagenda kwogera bichikati. Nanga abasinga obungi naddala bannabya abafuzi nga sibakulembezi tebatya kuswala. Bajja kufuna awo bakiwutanya abagide bakivumirire era nga bw'obimanyi. Naye big up blow.